Obadde okimanyi nti nno ensoga soga eyina emigaso mingi nnyo nga wengendo kunyonyola. Wallahi jyokya ku mukazi ne ku musajja mingi nnyo. Naye mu kutandikira ddala nkusaba nsooke nkubuuzeeko. Amanya edoboozi bamuta Dr. Kansiwa, wasibye otya muganda wange? Era obulamu bukutambuza butya nga gwe omuntu? Neeyanza okunfollowinga era neeyanza okusharinga video zange. Bw'oba ng'oli mupya nkusaba subscribinga ku channel yange eno. Tutambulire ku pesa emu mu kutandikira ddala. Omugaso ogusookera ddala ku nsogasoga akanjule kano muganda wange, kawonya endwadde z'obukaba. Endwadde zonna kiri nti za kwepinda nga wazifunamu kwepinda. Muganda wange, zonna osiyibwa, oyina infigundo, oyina kabotongo, oyina kandida, oyina gonoria. Bobo simye mirandira gy'ensogasoga gino n'ogigattamu omugavu, n'ogattamu ejjirikiti, n'ogattamu katazamiti, n'ogattamu n'omukyula. Muganda wange, ogenda kuwona endwadde z'ekikaba zino zibeere nga zifuuse lugero bwe ziba nga zibadde zikulemeddeko. Muganda wange, kugwe muganda wange atalina maanyi ga kisajja, ng'oba bazeewo talina maanyi ga kisajja, osobola okumuwa ku mirandira gy'ensogasoga, n'omugattiramu emirandira gy'amatungulu, n'omugattiramu emirandira gy'omuboro, era n'omugattiramu muganda wange emirandira gy'ogun, emirandira gyaki, emirandira gy'akeeyeeyo, n'omufumbirako n'anywako, naye amaanyi g'ekisajja agenda kubeera agafuna era nga gabeera mangi nga yeeyongerako nga ye ng'omuntu. Akasogasoga kano muganda wange kwongeza ebisa ku mukazi atuuse okuzaala, oba kasembeza ebisa ku mukazi atuuse okuzaala. Bw'abeera ng'omuwaddeko n'anywa asobola okwanguyirwa okuzaala amangu. Muganda wange, akasogasoga oba ensogasoga muganda wange ewonya okubeera nga oyina entunnunsi naye w'oba ng'onyweddeko, n'okukakkanya omubiri nga gukuluma guzimbazimba, osobola okunywako nawe n'obeera ng'okkakkana. Era muganda wange, akasogasoga kano oba ensogasoga eno muganda wange ewonya pressure n'okubeera nga ewanirira oba nga eyamba omutima obutazikira mangu, n'okubeera nga guli erefe bw'oba ng'oginyweddeko oba ng'ogyettanidde. Muganda wange, ensogasoga eno eyina, mu luzungu bagiyita kasta seed, era eyina bakolamu butto nga yo, mulimu butto gwe bakolamu gwe bayita kasta seed, bamukola mu nsogasoga. Ensogasoga eno bajjajjaffe baagijjanjabisanga okuyamba okutereeza olususu mu baana, ng'omwana waabanga yeepyeruse nga yenayenayena ali awo tategeerekeka, baamugamba nga anaabe ku nsogasoga n'abeera ng'atereera olususu. Era ensogasoga ewonya okubeera nga oyina situka, kumwa abakyala bayina situka, kumwa abakyala enviiri zikutuka, osobola okufuna kastas gundo, osobola okufuna ensigo z'ensogasoga zino n'oziteeka ku muliro, oba n'ofuna akasefuliya n'oziteeka munoteeka ku muliro, zijja kufuna mu lubuttobutto. Olubuttobutto osobola okudusiiga mu mutwe gwo oba ssekyo, okunaaba ebikoola by'ensogasoga n'obiyenga n'obinaaba bulungi. Bw'obinaaba obulungi nabyo bijja kuyamba okujjako mugago, okujjako ki, okujjako situka, okujjako oluwumu, okujjamu ebiguuna mu baana, okutereeza olususu nammwe abatagala kaddiwa, mmwe abayina enkanyanya, bw'oba ng'ogikozesezza muganda wange, oba ng'onaabyeko. Era ensogasoga muganda wange eyamba omuntu ayina mugaba. Bw'oba ng'oyina mugaba ng'akulemeddeko, osobola okufuna ebikoola by'ensogasoga n'obiyenga n'obeera ng'obyeyisaako bw'oku naaba ensogasoga eno, oba si kyo okubeera nga ofuna kasta ensigo za gundi z'ensogasoga zino n'oziteeka ku muliro. Bw'oziteeka ku muliro naye ng'ozitadde mu kasefuliya, zijja kuleeta lubuttobutto olwo oba onfunye bulungi. Kati bino seedi ezisigaddewo osobola ozisekula n'oziteeka mu bizigo, n'oba ng'obyesiiga nga nawuka oyiro okeesiigako nga n'okunaaba kukoki ku nsogasoga. Era muganda wange, ensogasoga nakunnyonnyole nti nno ewonya obuko nga yo, mulimu abantu abayina obuko nga bubafuukidde obuko, era ekuwonyeza ddala obuko n'obeera ng'obuko obugobera ddala. Muganda wange, amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi, ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo eby'abaddugavu, ntunda ebizigo ebijjako buno obugalo obwakola,
obwakona ntunde dagala eristulebere eddagala eritereza eristulebere eritereza akabina kalimu ebinya erigeza akabina ntunde dagala lijjako mugaba ntunde dagala liyamuwebwa mwegala omwagala wa waberenga akuwa ntunde dagala likomyawo omwagalwa ntunde dagala liske bigaga ntunde dagala lye mixa era ntunde dagala lya sparoko ntunda bedroom issues zonna oyino omwagalwa wo oba omuntu gwe gomba nenga takulabawo nalyo nditunda nsangi bakitende ku rugudo lw'entebe.